Alright, a Uganda Lifestyle YouTube channel called Sanga, Erako Wanga, Lokubango, Tugobera Mikono Jange, Mwebule Nyokubanga, Muta Dekonyese. Naba Gambi, Lero Tusazo Tukolele Mufield, Elanga Tukolele No Mubuloba Forest Park, Jogeno Kusanga, Emoro Kaze Mpaka Leroje Zajide. Nsazo Geza Kubanga Kulaga feel what Buloba means to the environment. Abantu banji nyo bali wano mchitundu, Okubanga, Bazo Kunyumire Emoro Kazino. Barole fans, Baba Nembeda Zabeboka, Erabli Gosanga Emoro Kaze Mpaka, Baba Nembeda Zezimu. Bantu barunji nyo kubango basisinkagana kakati ero jendi kwaje baita greda yebadenge senda engudo eza wano zibadukidem anyway kangende ku story ya bebe cool kakati mwana mlenzi obo msajja mukuru bebe cool Moses Sisali ono nga ye mukuru omukuba nanyini oba abasali mukuteeka kwaje baita salit majority omukuru na video na yambalira abayimbi abenjaulo abebuzabuza nti bageze in politics yabalumbaganye n'abagamba nti abayimbi bano bali mu kutubuzaabuza buli alya wagenda politics yagwa simana bakituufu basikijamu agamba nti bonna baagwa bali mu kwebuzaabuza basaze okugenda mu music bagasaze okugenda mu politics nga balowooza nti politics yagenda okununula music wabwe mu ddubi mwali kyagamba kituufu bw'otegeeza Bobi Wine Chameleon Victor Kamenya aganaga baagwa tebaagwa agamba nti bano basinga tebalina nnyo makulu mu politics baina chibali mukwebalira bakoyisa amanyaga abwe amanene ge bafunye mu music industry bagende bagateke parliament bakolera ya majani bino bina bibe kuli abyogedde ali ku interview mu Credit Station yibambuliza nti ye okubelawo kwe politics te chimukosa naga manti ye de chimukosa wabakole ebintu babikola abibaze era bamanya chikindo vam naga manti abasinga bagenda mu politics te bagenda kuwangula che chirozo che bebe kula aga manti kubanga abantu baba manya embera zaabwe neche bali mkugoba nti nabagenda okulonda fa balonzi tuli basiru tumanyi abayimbi che balooza abasinga obunji mission si yagenda tukolera wabula kugenda kwena zako nako that is bebe cool nebo udizanga aba abayimbi ule mwa kwanukula buli mwa kulaga nti bagenda mu politics okubanga balwa nile dembe lya abayimbi okusinga ebitunga cooperative nga bikomawo bebe kuli batu bagameraga come 2021 yeta supporting amuyimbi na kugenda politics na kugenda kuvuganya nti abasinga bebalira byabwe. That is baby cool for you. Nkola ni Darina's Hotel. Atenga ni Edgar Wycliffe. Sali wano. Ebulo wa Forest Park. Wetu sinzi dokumanga tukutu sako. Bino, biona.